Yekolera mwana wa taata kankubulira okuva n'olwaleero kino ekintu okitegeere. Simanyi oba okimanyi nti kati gwe nkutwala ng'omulongo wange. Yekolera itongo omulongo wa bebekulu omu bwe nti mbeera ntuuse era nga nsinzidde wano e Bulaaya mu ggwanga lya Kenya okubaweereza. Musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi nnyongera okukujjukiza. Tyoggo gwakunnyambako okuntambulizako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda nsi ogwange. Gwakukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Munnayuganda, obadde okimanyi nti omuzimu gwa Genoid Amin Dada gwa mugaso nnyo okusinga Yoweri Kaguta Museveni akyali omulamu? Era obadde okimanyi nti Bannayuganda abasinga n'obagamba okufugibwa omuzimu gwa Genoid Amin Dada ne Yoweri Kaguta Museveni omulamu ofugibwako ani? Bonna balonda Genoid Amin. Obadde okimanyi nti Genoid Amin legacy ye mu bufu ekyali nnamwera ekyakulukutanga amazzi g'omwala, naye Yoweri Kaguta Museveni omulamu mulambo ogwafedde era omubiri gwe gumuyambako okukola ng'entaana mwawangaalira bbanga lyagenda okumala ng'akyatufutubaddeko. Obadde okimanyi nti omuzimu gwa Genoid Amin Dada gwa mugaso nnyo okusinga Yoweri Kaguta Museveni omulamu? Nazzi kuno ng'ebintu by'empalana, ebintu byenge, ebintu by'effubitizi byabeeranga mu bakazi. Omukazi ow'akabina akatono bwe yalabanga mukyala munne ng'abitiggula oba mukazi munne ng'abitiggula ng'atandika omukiya, abigulamu ki siriimu omwerere, kale sigaana kirina akabina naye feesi yakyo eringa ewasula ente. Bwe yalabanga omukyala alina amaaso g'endega amalungi ennyo, olwo atandika omukiya n'omukimba, amwozoola ki amaaso gamulinga ag'ettimba. Era abakazi abenzi bwe bati amaaso gaabwe gabeera mu ngalo. Bwe yalabanga omuwala alina feesi ennungi nga ye feesi yembi, simuli bizigo bisa bannange, omuntu yajjira obulungi bw'ebizigo. Era abasajja balabya nze bannaye nsaasira nnyo abaana baffe ab'obulenzi bagenda kuganza emiseeguula, bagenda kuganza bannabijjo nga babayita ba Queen lwa bizigo. Kakati abakyala baabeeranga ne competition eyo nti mukyala munne bwe yabanga n'ekirungi ng'era waakiri amunoonyako ekibi ayogera ekyo, bwe yabanga ne kyamusinga waakiri ng'anoonyako kyatamusinga, bwe yabanga n'eriisa eddungi nga yono amaaso ge gaakulira mu mpompogoma ng'ag'omusota, ng'era waakiri anoonya engeri gy'amukiiyaamu amukkakkanye nti omuntu akuwalana, omuntu akuyinako fitina, omuntu akuyinako enge tasobola kukuleka kwambuka waggulu. Lwaki njogedde ebigambo bino? Wabaddewo omubaka eyawummula ayagala babaka banne baleete ekiteeso mu paalamenti, ettendekero eryatandikibwawo Genoid Amin mu G7 ng'akyali pulezidenti okufunira abavubuka emirimu oba okubafunira skills ezisobola okwetonderawo emirimu. Babadde baagala litongozebwe gavumenti lifuuke institute ne zireeta Ssenkulummanda wa kuno Yoweri Kaguta Museveni. Tekisoboka. Ekisooka, Genoid Amin Dada gavumenti ye teyaliwo mu mateeka. Ekyokubiri, Genoid Amin Dada yazze eggwanga emabega era n'awunzika ng'asaba mukyala we Janati Kataaha nti tagezaako nakkiriza ettendekero eryo okutongozebwa kubanga ebyafaayo bya Genoid Amin eri Bannayuganda bibi nnyo. Buli lw'okuza Idi Amin Dada oba buli lw'okuteekawo ekijjukizo kye kyonna ogenda kuba ozza Bannayuganda mu maziga. Yoweri Kaguta Museveni kantandikire ku kiri kye wayogeddeko nti Genoid Amin Dada yazze eggwanga emabega. Kituufu kale tokkiriza Genoid Amin Dada yazze eggwanga emabega kuba wagambye yagoba abayindi abaali bakulaakulanye eggwanga. Abayindi abo be yagoba ne bagenda e Canada, ne bagenda mu Amerika, ne bagenda e Bungereza, era Bungereza eyo gye mulaba etemagana ne Museveni weewuttaalira luva ntuvuma. Amerika gye mulaba etemagana, Canada gye mulaba etemagana, yazimbibwa bayindi. Kale tukkiriza, naye ate Yoweri Kaguta Museveni bw'ofiirwamu omwana ku malaalo si kwosula. Mu Uganda oba mu Buganda tulina enjogera egamba nti tetukabiranga mata gayiise. Genoid Amin tukkiriza yazze eggwanga emabega, naye mbadde mmanyi mu byakuleeta mu buyinza kwe kukola ebyalema Genoid Amin.
kwe kutereza ebyayononebwa General Idi Amin so si kuloma kwebyo General Idi Amin byayonona omukulembeze omutuufu siyo yatunuulira oli byayonona ebyo ina bitunuulira ng'okyamulwanyisa kuba ebyakutwala mu nsiko kutunuulira ebyo watunuulira ebyo n'ojja n'ogenda mu nsiko n'otandika okumulwanyisa kakati olwaleero oli mu buyinza omukulembeze omulungi si kutunuulira gwe yaddira mu bigere byayonona wabula omukulembeze omulungi y'oyo atereezebwa ebyayononebwa abaamusooka lunaku olwaleero mwami Yoweri Kaguta Museveni tuyina abayindi tewabagoba nga Idi Amin tuyina abayisirayiri tuyina abachina tuyina abantu bonna abava mu Asia n'abava mu ggwanga lya Isirayiri Yoweri Kaguta Museveni nabwogaye nti Idi Amin yazze eggwanga emabega olw'ensonga y'abayindi be yagoba nga bwe lunaku olwaleero balina Yoweri Kaguta Museveni how far kubanga ekyakuleeta mu buyinza kuba biraka Uganda Idi Amin gye yalekawo muggodde how far General Idi Amin bw'aba yazze eggwanga emabega nga gwe ekyakuleeta zeze ensobi ze yakola okozeewo ki kubanga General Idi Amin ye yali badde minzaani kw'opimira bwe batambuza eggwanga n'ogamba nti Idi Amin yagoba abayindi ekonome neegwa Idi Amin yattanga abantu eggwanga ne limu n'omusaayi Idi Amin yakolanga bw'ati n'ekikola bwe kiti kakati ekibuuzo kiri kimu nga gwe bw'oyina live example ya General Idi Amin okozeewo ki nga tulaba gwe abayindi obayina nga tulaba gwe Abamerika obayina Abayisirayiri obayina abantu b'omu Asia bonna obalina naye nga tulaba ate eggwanga lizze nnyo emabega okusinga ku mulembe gwa General Idi Amin abayindi b'ogamba abaakulaakulanya Canada abaakulaakulanya Bungereza olunaku olwaleero tubalina gwe kyogamba nti bo baatondebwa kukulaakulanya Canada yokka na Bungereza tebasobola kukulaakulanya Uganda kuba nandirowoozezza nti webabalaba nga bakulaakulanya Canada ne Bungereza wakwatibwa ensaalwa obulumi olw'amwoyo gwa ggwanga gw'olina n'ogamba kale bino ebintu byali badde byaffe era bwe ndifuna omukisa ogutulako mu ntebe y'obwannamba emu ngenda kuzza abayindi bakulaakulanye Uganda nga Bungereza bweri oba nga ne Canada bweri naye ekibuuzo kiri kimu nga Uganda General Idi Amin gye yaleka gye ndaba ate embi nnyo eno gye tulimu n'okusinga General Idi Amin gye yaleka abayindi be waleeta bo tebaayina byuma bali be baagenda nabyo e Canada okugikulaakulanya tebaayina nkumbi oba nso oba jambia ezo ezaasagula Canada ne zitema olukande mu Canada n'efuuka eyakaayakana bano be waleeta bo tebaabirina situlina kukwata Idi Amin nsobi tukkiriza yasobya naye tetugenda kkaabira mataba gayise ebyemabega bisigale nga byemabega kakati General Yoweri Kaguta Museveni mbadde njagala tutambule n'ekiriwo olwaleero kuba ekyakuleeta mu buyinza kukola ebyo ebyalema Idi Amin naye over 38 years ng'okyaloma Idi Amin ng'ate gwali mu buyinza Idi Amin yatuuliramu emyaka 9 bukyanga General Idi Amin ava mu buyinza ndowooza tuli mu myaka 4 plus 79 andabe 89 99 29 219 tugenda mu myaka 45 bukya General Idi Amin ava mu buyinza naye nga still ono atudde okumala emyaka 38 akyakwata Idi Amin ensobi naye ng'akwata Idi Amin ensobi yali ku steering era alina omukisa ogutereza ensobi za Idi Amin bwe kibanga emyaka 9 General Idi Amin gye yamalawo ekyokugoba abayindi kyali kigenda kukyazza nnyo eggwanga emabega mu myaka 9 naye nga gw'obadde nabo emyaka 38 kati kyebyo kibagaanya okukulaakulanya kuba okikkiriza nti mugiri emyaka 9 gye bataaliwo actually gyalinga 7 oba 8 gye bataaliwo ng'okakasa nti egyo emyaka 8 gyakubisa Uganda reverse gy'otannalaba kitegeeza nti gw'abadde nabo okumala emyaka 38 oba 39 gy'ofugidde bannayuganda n'obumbula
ate wali badde wabajjamu ekiramu ennyo kubanga wabazuulamu ekyama ne tubuuza nga ffe bannayuganda Joyce ki avudde mu bayindi abali mu Uganda olunaku olwaleero bw'okakasa oba bw'otendereza nti be balina okukulaakulanya ensi mutuwe tumunyweko Abachina boyogerako nti be balina okukulembera ensi tuwe kubibala be balina okukulaakulanya ensi tuwe kubibala ne Joyce gw'obakamuddemu naffe tunyweko Situwagala Yoweri Kaguta Museveni olowooze nti Uganda itegeeza gwe ti gwe bw'oba ofunye muntu bannayuganda baba mufunyeemu bonna ba Uganda ng'ensi ebeera emufunyeemu abo b'otuwaanira mu bakuumise emmundu ne bajja ne batusendako ettaka be bannannyini nnyanja kati olwaleero bewawattenda be bawamba ne airport kati airport olunaku olwaleero y'Abachina Idi Amin be yagoba Omuchina waba ye nannyini airport nga ye nannyini Ntebe Express Highway nga ye nannyini nnyanja ngamba otya nti ate Idi Amin yali mukyamu okumugoba nga ye Idi Amin yali ayagala buli kimu kibe ky'Abannayuganda kino Idi Amin ayinza okuba yakola ensobi okugoba abayindi kubanga ekonomi yaddamu emabega ffenna tukikkiriza naye omwana anatambula agumira ebigo atakinga risks era ekigo ekimu tekirobera mwana kutambula ate omwana buli wagwa mwajja obuvumu obwetengerera ng'atambula wano nno we wava n'enjogera egamba mu Buganda nti ennume ekula bigo era n'ekiso ekinaabeera eky'obwogi ennyo kiweesebwa mu muliro omukambwe enzikiriza nti General Idi Amin bwe yagoba abayindi eggwanga lyaddamu emabega ekonomi yakkirira naye ate ekonomi mu kukkirira twayigiramu ebyobusuubuzi ebiseera biri nga munnayuganda alina kulima mmwanyi omuyindi najja n'asuubula n'atwala munnayuganda alina kulima ppamba omuyindi najja n'asuubula n'atwala omunnayuganda yasitulanga migugu egy'omuyindi naye ku mulembe gwa General Idi Amin munnayuganda we yayigira nti kama mbaya ni mbaya tulina okuyiga ebyobusuubuzi bangi abaaligaggawaliramu agina Santege Ssebaggala singa abadde mulamu nandirese n'atuula wano ye n'akoleza n'abibennyonnyolera Ibrahim Kibirige BMK mweyo saga ey'ekonomi okugwa ey'okuvuya bannayuganda abatamanyi bya busuubuzi mwe yayigira ebyobusuubuzi era mwe yagaggawalira John Sebaana Kizito mwogo obuvuyo mwe yayigira ebyobusuubuzi era mwe yayigira mwe yafunira obugagga bonna mwe yayigira okulafuubana Uganda olunaku olwaleero buli munnayuganda omukalabakalaba gw'olaba omusingi gwava ku mulembe gwa General Idi Amin Dada decision General Idi Amin Dada gye yakola eyali ttaafu ennyo eyali enkambwe ennyo eyali tugiyite eyekiyita mu luggya muntu n'abanga aliko akajabangu abayindi ndose mbagobi oba osanga yali wrong move naye ate yavaamu ekiramu waliwo omulongo gwe tuyita Kasowole atali ono wanitamu ng'eyewalula omulongo Kasowole tewali aliyagadde muzaala naye atojja ssanga nga bw'omusiba obulungi ennyo n'ogumira byonna asobola oleeta emikisa soogera na bannaddiini njogera na baganda bokka so by that time General Idi Amin Dada yakola decision eri ttaafu nnyo ey'ekijege ennyo naye ate ewabeera ekibi n'ekirungi kibaawo we tufa nga yo omusezi entamu yagikuuta omwo mwe twayigira ebyobusuubuzi mwe twayigira okulafubana mwe twayiga okwerwanako mwe twayigira okwebeezaawo mwe twayigira okwezuula ekintu ekisinga obukulu mu nsi bantu bangi bagagga kyokka ng'ate baavu akaddemu
bantu bangi mu nsi muno abagagga kyokka ng'ate baavu. Manyi lwaki? Tebanneezuula. Ekirombe kyabwe eky'obugagga tebannakizuula. Osangayo omuntu ng'abajja ng'abumba nsuwa, naye ng'ate omukisa gwe gumuli mu kusuubula mmwanyi naye nga gwe gwatannazuula, era nga lwali guzuula agenda kugaggawala. Osangayo omuntu nga muyimbi, naye ng'ate omukisa gwe ogw'okugaggawala gumuli mu busuubuzi bw'e Bulaaya oba China oba Japan. Nsereko Muhammad yayimbako Mentoni Prince, naye oluvannyuma lw'okwezuula nti wano tewaliwo obugagga bwange n'agenda n'akola ekyo kye yalina okukola. Kyovulaba kati mumulabalabako. Kenzo yasambako ku mupiira naye ne yeezuula nti ate omukisa gwange guli mu kuyimba. Kati ekisinga obukulu kwe kwezuula, lwakuba mu lugendo lw'okwezuula osangamu emisanvu mingi nnyo, osangamu ebisirikko bingi nnyo, osangamu okubonaabona kungi nnyo, naye bw'omala okwezuula lino essanyu ly'ofunye likwerabiza eri ennaku gye wasanga mu kwezuula. Abayivu waliwo kye tuyita blessing in disguise. Ndogedde bulungi? Abayivu mu nnyambi, abayivu waliwo ekigambo kye muyita blessing in disguise, omukisa mu kibi. Ne bannayuganda baalonda omukisa mu kibi ku mulembe gwa General Idi Amin dada. Tudde ndaba mwami Yoweri Kaguta Museveni aloma akomina yakoba abayindi nazze eggwanga emabega. Kakati abayindi baabo bagenda bakulaakulanya Canada, bakulaakulanya Bungereza. Kakati bwe kibanga abayindi bakulaakulanya Canada, bakulaakulanya Bungereza mu myaka egitawera 3, nga gw'obadde nabo okumala emyaka 38, ki ekibagaanye okukulaakulanya wano jjajjaffe Kiwutta? Tubalina buli kimu weekiri. Tetugenda kubeera ku malaalo buli lunaku tukaabe bannaye twafiirwa nnyo abayindi, omukisa gukomyewo bakomyewo. Batulageeko ku kye basobola okutukolera. Singa omusajja ogalabanja mukyala w'ewaka n'anoba, n'obeera okale mukyala wange Naomi, nabeeranga wano, Naomi ng'ataddeyo amazzi, nabeeranga wano, Naomi nga nderedde emmere ku ttebo, nabeeranga wano, Naomi nga nkamulidde akatonda, nabeeranga wano nga Naomi bannange anjalidde obuliri, ye bannange Naomi ebigere byantunda, obukazi buno omalaaya wankozesa ensobi n'ensula Naomi wange, naye wenfuna omukisa okuzza Naomi ngenda mumukwatanga ekyatika. Era Naomi nadda otandika omukwatanga ekyatika. Kakati naffe abayindi baagenda ne tubajulirira, kati baakomyewo tubakwate ng'ekyatika, oba wadde obakwata ng'ekyatika. Naye ate bw'okwata ng'ekyatika nga baakomawo bakyuse nnyo. Abantu b'ogamba nti baakulaakulanya Bungereza, baakulaakulanya Canada, be bannannyini Roadmaster Company we bapangira eggaali wadde nga bo bali mangu bakolerawo ggaali. Ne bannanga obusajja obwo mu Uganda tukola amagaali, Roadmaster ekola amagaali. No, Roadmaster te manufacturing, it is an assembling company. Panga bupanzi. Naye obadde okimanyi nti kampani eyo ey'abayindi erina abakozi abakolera 3,000 less than $1? Dola bw'eba egula 3,700 nga munne Uganda wakyali akolera 3,000, abo b'ogamba mbu bajja kukulaakulanya Uganda. Waliwo amakampani gesaagala kwogerako. Harris International lihamukola. Bannayuganda mulimu abakolera 5,000 per day. Abo b'ogamba mbu be bakulaakulanya Uganda. Wano ku Songode Nalukolongo waliwo bannayuganda abakolera 3,000 per day. Abo be bayindi b'oyogerako abakulaakulanya bannayuganda. So nga ye General Idi Amin mu kubagoba yayagala ne bannayuganda
bafiiringa nti ddala kituufu Uganda yaffe tuli waka baleme kubeera baddu b'abantu. Bannayuganda bali e Bulaaya bamubeera eyo e Bulaaya muli baddu b'abazungu, muli baddu b'abazungu. Enjawulo eriwo nti mu obuddu bwammwe buliko kantu akawera, naye mulyokke nakyo kubanga mukimanyi temuli mu nsi yammwe, naye gwomanyi kyekitegeeza okuba omuddu w'omugwira mu nsi yo. Kibanga osigala okujja mu makaago nga gwe nnamaka ebintu ne bikyukamu nga gwe alina okufukamira nga obuuza osigalo. Nga gwe olina okufumbira osigalo ye osigalo yali kufumbidde, nga gwe olina okusena amazzi osigalo ge yali senye, nga gwe olina okwala obuliri bwa osigalo era nga gwe alina okukeera ku makya maama osuze bulungi mu makaago. Kati kyekyo bannayuganda kye tuliko n'abantu abo abagwira, abantu abagwira. Museveni yabawa amaanyi mangi nnyo okusinga bannansi ate nga ye General Idi Amin dada abagwira yabasala amaanyi nga baga mwina kugulumiza bannayuganda, naye bwe mubasanga ng'ewammwe nabo bali bagulumizanga, naye mubanga wano ewaabwe mwina obbagulumiza. That's why nkugambye omuzimu gwa General Idi Amin dada gwa mugaso nnyo okusinga Yoweri Kaguta Museveni omulamu. Kati ali wano akyatunulira nsobi za Idi Amin, alistaka mu past emyaka 45 Idi Amin yavaawo dda. Tutunulire ensobi za Idi Amin era osenyumirizeemu nnyo, okyebalize Katonda olwa Idi Amin bye yakola ebibi byo byoyita ebibi kuba bye byakunyiza n'ogenda mu nsiko okulwana mujjewo ng'oyita mu kibiina kye kya Fulonasa ne musookawo ne musimbawo lule oyo yafuga ennaku 6 ne mumujjawo ne muleeta binayiisa obote tunejja n'ogijjawo. Toddamu kwogera ku nsobi za Idi Amin wabula olina omukisa ogutudde mu ntebe Idi Amin mwe yatuulanga okutereeza ensobi za Idi Amin. Oyo agamba nti Idi Amin yali mubi nnyo, n'ennyonyi ya Idi Amin kyajja agiveemu. Idi Amin yazze eggwanga emabega. Obadde otambulira mu nnyonyi ye era nga Major General Kiza eyavuganga General Idi Amin yabadde nga akuvuga sima, naye alabika era yakyakuvuga Major General Kiza. Juma Kiza si yakyakuvuga. Ennyonyi yali ya Idi Amin kyojja ogiveemu ogende mu yiyo. Ennyonyi ya General Idi Amin ogitambuliddemu emyaka 3 mwegi ng'ate ne bali banno bagitambuliramuko oyo gw'ogambye yazze eggwanga emabega. Ebigambo bino obyogerera emikutu gy'amawulire ku TV, radio ne social media ne bitambulirako, naye obadde okimanyi nti osinziira ku kisowaani kya General Idi Amin kyateeka empooma okumukolokota oyo gw'ogamba nti yazze eggwanga emabega ye yazimba omulongooti gw'empooma okukwosinziira okumujegererako okumulirako obugege muzira waffe. Okyegedde mwami Yoweri Kaguta Museveni ebintu bingi by'otambulirako olunaku olwaleero nga bya General Idi Amin nga mwe mulina ennyonyi ennwanyi. Omanyi abajjegga baliyita abantu abagezi abasiru. Omanyi omubbi akulaba gwe omuntu naga alaba oli fala genda omusoma musume boy muye omubbi ye mugezi gwe musiru. Kakati Yoweri Kaguta Museveni ayogera nga ababbi era temumwewuunya nnyo temumwekanga nnyo. Statement yasookeddeko wadde nga nsookeddeko eyo ya Idi Amin yazze eggwanga emabega. Museveni yagambye nti gavumenti ya Amin okujja mu buyinza teyajjira mu mateeka. Museveni oli musajja mukulu okuze, oyina abaana, oyina abazzukulu,
gwe oba teweeswalira baswalire. Era weebuuze bazzukulu bange bagenda kuntunulako batya nga neewuttaaza bwe nti Museveni gavumenti ya Amin teyajjira mu mateeka kituufu right naye ate yatuula n'ebeera legitimate nga neeyo bwetajjira mu mateeka. Oli ku musajja eyawamba gavumenti nga tayiye musaayi gomanyira. Omusajja eyawamba gavumenti nga tasse munnansi yenna wadde munnamagye yenna gomanyira. Gogamba nti gavumenti eti yali mu mateeka nga gwe watta emitwalo gy'Abannayuganda 50 ate ekyo gyokka emikutu gy'amawulire gye gyalipootinga naye baawera n'akakadde k'abantu be wasaanyawo be watigumbula. Eyo yeri mu mateeka. Eyo yabba akalulu okuva mu 2016 2011 2016 2021 yeri mu mateeka. Eyiyo eyatigumbula abantu ku 18th November 2020 yeri mu mateeka. Eyiyo yawamba Kibalama yeri mu mateeka. Eyiyo yatanankunda Muwanga Tom Julunga Dr. Andrew Takome Kayira ne bano abantu b'olimba ensi nti Kibwetere yabookya, bano b'olimba nti Alisira Kwena, bano b'olimba nti Yosefu Koni, bano General Alonda Nyakairima, Major General James Kazini, Yasini Kauma, Richard Nabukenya, Dan Cheyune, Michael Kalika Zigiwaini, Sweet Pepisi, n'abalala bangi gavumenti yo beetigumbudde yeri mu mateeka. Gavumenti ye yatunda Uganda Airline nga General Amin brada yaleka Airbus 2 nojja n'otunda olwagira n'otuwaamu buvitiisi bw'ennyonyi. Eyo yeri mu mateeka. Eyo yatunda ennyanja y'eggwanga yeri mu mateeka. Eyo yatunda airport yeri mu mateeka. Eyo yatunda UCB yeri mu mateeka. Eyo yatunda UBC yeri mu mateeka. Eyo yatunda Uganda Telecom yeri mu mateeka. Ngeya General Amin dada teyali mu mateeka. Enzijayo ne ya General Amin zaagala okufaanagana kuba mwenna mwawamba buwambi. Enjawulo eriwo gwe wawambanga Fala, General Amin dada yawambanga Sharp. Teyali wa musaayi gwa munnansi yenna mu kuwamba. Kyokka era ne mu kugenda teyayiwa. Mu kujja watta bameka. Ng'oli mu buyinza osse bameka. Era bw'oli b'ogenda opulaninga kutta bameka. Embizzi mugimanyi ekisolo ekyo. Embizzi esobola okugamba engeye nti laba Ssaabakyafu ono naye ng'embizzi n'engeye kye kisinga obukyafu. Maybe General Amin dada yazze eggwanga emabega nga bw'ogambye naye lyamusiritukako ne lidda emabega. Naye ggwe oliteeka mu livansi n'akaliro olinnya olizza emabega n'ekigendererwa. Yagambye Kabiitewo atamanyi yadde okuwandiika erinnya lye gwe yawa minisitule y'ebyenjigiriza. Era nsaba minisita maama Janet Kataha tokkiriza ettendekero eryo okutongozebwa. Right? Wakoze ekintu ky'obuvunaanyizibwa okulekera minisita obuyinza obw'enkomeredde oba obwa waggulu okulowooza singa ne mu minisitule endala bw'okikola. Noga nti minisita w'ebyokwerinda bw'agamba nti amagye tegagenda genda wano tegagenda. Minisita w'ebyobulamu bw'agamba nti abantu balina okugemebwa nga tatunulidde Museveni oda talina zijja wa Museveni. Kubanga minisita w'ebyenguudo bw'agamba bannange Entebbe Express highway ebeere leeni zeziwerako. Era kiba kwegaye mukyalawo kati ye minisita yekka omujjuvu ow'amaanyi n'okusinga Nabbanja ate Ssaaba minisita mukama we waliwo lwe nalaba Nabbanja obwavu bannange naye wunyanza amaanyi ga ssente gonza omwavu nga Lukapa awulira nga mbwa nzungu. Nalaba Nabbanja ng'alinga embwa enzungu ewa Janet Kataha ate yafukamidde gwe boosi
gwali gwafukambirira omukozi kale twaligambye omuwa ekitiibwa olw'emyaka Museveni nga we yali president nga Dr. Samson Kiseka Ssaaba minisita n'oluvannyuma n'afuuka vice president yamuvuunamirako